Hossam El Badri tachali mtendesi wa klabu ya Al Ahli oluvannyuma lw'okuba omupiira olunaku olw'eggulo klabu ya KCCA bwe yabakubye goal 2 ku bwerere mu kisaawe Nambole mpiira olwawedde ono bwe yadde ayogerako eri bannamawulire yategeezezza nga klabu ya Al Ahli bw'esobola okukola ekyenkizo okulaba ng'eva mu kibinja kino This is a football, and in the second half, I think our performance, it's not like the first half, nga wayiseewo essaawa bbiri zokka nga yakamala okwogerako ne bannamawulire kyakakasiddwa omukungu wa klabu ya Al Ahli Muhammad Ali Khatib ng'ono bwe yabadde asuddewo tawulo kino kyateekeddwa ne ku mikutu kimugatta bantu ejja klabu eno nga Hossam Al Badri bwe yabadde asuddewo omulimu guno ono abadde w'amaanyi mupiira gwa Afrika nga yatandika okutendeka klabu ya Al Ahli mwaka gwa 2005 mpaka mwaka gwa 2010 olwo ne yeegatta ku klabu ya El Marik mwaka gwa 2011 yava ne yeegatta ku klabu ya ENPPI mwaka gwa 2011 mpaka 2012 n'oluvannyuma yakomawo ku Al Ahli mwaka gwa 2012 mpaka 2013 mwaka gwa 2013 yaweebwa omulimu gw'okutendeka ttiimu y'eggwanga eya Egypt eyabali wansi w'emyaka 23 nga mwaka gwa 2018 ono yakomawo ku ttiimu ye eya Al Ahli gye yazannyirako ayongera okugitendeka Al Ahli yakawangula ebikopo 40 ebya liigi ya Misiri ebikopo 6 ebya Super Cup wamu n'ebya CAF Champions League ebikopo 8 birambirira nga n'ekyasembayo omutendesi ono Hossam El Badri yasobola okukiba wangulira mwaka gwa 2012 omutendesi wa klabu ya KCCA Mike Mutebi mu mativu n'omutinda abazannyi be gwe bataddewo ng'agamba nti ye ssaawa klabu ya KCCA batuule ku mmeeza ey'abasajja You know, so but in the end, it was team, the team, collective attitude, collective work. They worked as a team and delivered the result they did. Obuwanguzi bwa KCCA bwongedde okubawa essuubi nti basobola okuva mu kibinja kino. Nze Abel Kitako w'ensonga, Kura Channel 44, ebyemizannyo.